kwato msajjo yo yeso ketugenda maso atenete kadruleka kalonka tunonyo okuva bana faba DM Films Productions kakali bakutusiza ko filmu yabo yomuleme manyikidwa nga the counselor counselor yakola chi counselor nga bamweko kola bamunonya bebanji filmu eno twaga tubenga tujinyonyoka anto subenda kuzo mwezi nga 3 ogwo musambu 12 tugenda batuji premiering abu televuadi eri ku big zone nansana irango kuingira mutwaro gumu VIP mitwaro ebiri songa atemeza ya mitwaro 3 zoka Kuoro tu inaba yimbi banji nyo ukuli mwana mrezi Chris Evans Uwamune Dax Vibes Tosubawa zenyi babaku zenyi defili mnyeji neze bina Uganda Omuli mnigi badenese Ingini ya Douglas Michael Natabi nesetuba Tuchiarenge la kalango Usuwani priliza Tugenda jira baku big zone nansana Nakuza mwezi nga 3 gwo musanvu kansala omwagala chinka na chomwe siga chinka na chi babulirira bayigo baba chama buchami abachala bo babuliride ababuliride mu ngeri chi kansala ono ekimunyiriza kukola oba kulya mulukwe kansala jango mwenyonyuko mugwe nyalwe enaku zo mwezi nga 3 ogwo musanvu waliko big zone nansana anti buli alaba ku kansala waba muchala mwenya bumwenya nanzi bwambo agende mbanonya Tuchi agenda maso akala nke tulengera eranga film tujikutusi zako esawe no nyine nyene ku premier ya ye yomulembe bino bya basomo okay kakadi kansala yatabukire ekyalo kansala na dabutu kansala na mwenya kansala ne ye yagala ngenda kuzomweza 3 ugwo musambu 12 na ye kansala bino bino byakoze banne bigwera wa nantongo damali ga yakugatira filimu eno muli mwabazanyi banja abo mulembe nyo chokonane omwami watu ko kubanga afu sembege eri mukyala we nga sobanga komando ekyo to chita changu DM Films Company ekutose zako premier yabo yo mulembe eya kansana wali ku big zone nga 3 gwo musanvu era bano ba sponsor abawe bakitaddemu omukono okuleka nti imirira butelevu tosuba Chris Evans kunakoro ne Dax Vibe nga bayimbi abaliwo sako na bazanyo bakuzanyira bina Uganda abenja olukuru nakoro lenyene nyene sinkane ku big zone